Kakati banaffe abali wano tuddeke emabega katono nyo. Tuepange mpola mpola. Na ite temunsala. Omu abele jari. Jinaba tade. Nza baula. Mpola mpola. Mm-hmm. Buli omu abele jari. Temwegata. Owa redi mkula wega kwegata kubano. Toma njibi labo bibaina. Kakati awe tuli. Abana fe. Aba saidi eno. Mwe mwafunye obubonero. Buna. Maisewo. Buli alieno we kubili obugalo. Buli alieno we kubili obugalo. Ubonero buna wawangu dewe mubile kakati ndoza mtulabie konyo na mugenda communications zija kubiranga mnange zibira pastored mwija kutegera when to come back mnenga myself with flying colors. Congratulations. Thank you. Okay, night. Anange aba wangu zi njagala go kutegeza obulayo afali ku Bukedde TV 1 tutwabadene tulina bunch esatu eno e bunch esose era okusunsulwa kwayo kwe kuno abo bensibude bebafunye bebakukumbye obubonero buna bwedu bebana fa bayisewo obulunje nnyo kakati tweyongere eno tusobola okubalansinga ka stage cafe ngabo tusigaddewo tweyongere eno bakulaba making sure nti bakulaba kakati bano banange bensigaza wano bebafunye obubonero bunsatule kakati ebigambo byammwe bajaji beba biina okusinga nzawo enkomye bajaji baffe ekisigadde kiri gye muli mwebale nnyo mwebalire ddala kujja mwebale kwetaba mu mpaka mwebale kuyimba mubaamu ebisobye mubaamu abawangula mubaamu abaddirira mubaamu ndoza abebafulumiza mubalabye naye mwe abafunye obubonero obusatu tetuse tubagobye nti muvuddemu already muli part of the other whatever naye bagenda bakubira amasimu okujja okwetaba mu mpaka ezinaba zitegekeddwa awo mu maaso kiba kitegeeza nti toddirira genda okole rehearsals very hard rehearsals onaba oli awo ngaakasimu kakukubirwa nti jangu wetabe mu mpaka zino okay ekibawuddemu kabadde ka point kamu kati mwe mulinde communication from management mutegedde oba mbadiremu nti mwaliitibwa ku banchi eddako ne meaning tugenda okubogera nga tubaga gundi kyusaamu kino gundi kola bw'oti gwe tonyoleza nnyo omusajja wange ow'emabega oyimba bulungi nnyo naye eddoboozi oyagala okuwomereza oyitewo kijeemu so mu concept period eno mwetereze then akasimu kagenda okubakubibwa nga muli ready kyebategeezezza baali bayita ku banchi eddako eyokubijjukira banchi yamwe ebadde esooka ku banchi eyokubi ne mukompitinga ne bali baali bayita okitegedde so all eyes on Bukedde TV 1 osobola okuvaewana ate noddeeri ate nokikuba bulala mukitegeera so now it depends on you effort yamwe mulinde communication okuva mu management as you work hard nawe tubagambye okukola. Thank you so much our judges, Judge John K, Judge Sophie Gombia, Judge Bate, Judge Sanyu for today. Tweyanziza byonna bye mutusaze, mutusalidde nno ddala era nga abasala bwe bakola kye bwe babeera. Bananga abali ku Bukedde TV 1 lwaki temunzikiriza ate ne mberekereza wano naye nga munnange gubadde mulimu mulungi nnyo okubanga ate mubaddeko nga mulaba. Jjukira onnaku olwaleero lwe lusoso kubanga munnange tugasimbagana ne bajaji baffe mu mpaka zino eza season 3. Era banchi ya feso se bwetu cho bwetu labise yabana bambi banchi nga bali ne bitone byabwe naye nga tali te wate watani kira neba zakatonda banage Bukedde zoro webu tyo munnange wetusobodde okubeera nga tetulabika olunaku olwaleero tulindire ne weekend ejja era tugenda kubeera bwetu ti esawa ze zimu ku TV omukwano gwange anti tuli mu Miss ne Mr Bukedde season 3. Let me hear you. Season what? Season 3. Mukwano gwange bwentyo wenkoze olunaku olwaleero abavuddeko obalabye bambi bajaji be bagambye nti akibulamu wano kibulamu wali mugene mukole ki mugene mutereezeemu nabo mubalabye bulungi olunaku olwaleero banchi
yafe esoke dedala dala tubaze bajaji bamazo kukola chi bamazo kuberanga ate munange basunsula abana tu abana asobola kuberanga ate babisanya nabalala jukira tulina banchi satu eno esoka ye e walio b walio ne c so lindi ya kubukedde tv 1 mkwano gwange ye gwaina gwo wagira kwata kwasi namba ya muntu wonti ayitira ku namba chi ayitira ku namba weti wagira muntu wo kanebaze ko ba sponsors wafe abatadde mwensimbi nebaza kuba nafa ba movit bakola ebintu bingi ensu ebyensusu ebyenviri za bachala so be kwate banafa banrito abanafe abanutrinova nutrinova ba bya kulya bya nkoko emere ya nkoko be kwate gwe mnange omuchi omulunzi wenkoko enkoko zo osobolo zifuna mu bulungi ezamaji wamneze nyama banafa banjovu este developer be basinga wano mu Kampala okutunda ate amataka agaddala bakugamba nti genda ko ku offices zawe munange ate olabe oyongera okumanya bichi bye bakolako banafe aba Light College Secondary School basangiwa wali bulenga bakugamba nti registrations in progress kitegeza chini process registration in process oba in progress twala yo mwana omukwano gwange ate tojja kwejusa jukira nti bo basomesa abana ate nga babane hands on chechi practicals babayigize ebintu ebirala binji nyongo vude kubyomu bitabo banafa ba Sam's Foods beba kafulu oba beba master wabu mpwanchi mpwachi betu ina wanu betu esiga ebintu bya bibiri bulungi nyo era gwe omuntu aya omuntu aina abane waka omuntu atwala abana kusomero making a sure nti mu byoba parkingira Sam's products te zibulamu Sam's Foods te bibulamu obo chitegera gonja mawogola simanya chibinyebwa njogera chinde kachiwa mikwano mubade balabi balungi mbagala nyo sigade nacha jomi misi wa mweng